Olwaleero eggombolola ya mutuba gwa Masuuliita y'ekiise Embuga mu nteekateeka y'Amakula okujjuza embiri za Ssaabasajja ebyokulya. Omulangira Felix Muteesa yatikudde eggombolola eno Amakula era n'asaba abazadde okufuba okukuza abaana nga babalambika ku buwangwa n'ennono zaabwe kibayambeko okukula nga bamanyi gye basibuka ate nga babwagala. Kakati nno bannanga abazadde, tutwale obuvunaanyizibwa okuyigiriza abaana baffe, abaana ba Ssaabasajja Kabaka, obuvo bwabwe, emiziro gyabwe n'ebika byabwe, kuba bano be baweereza ab'enkya. Omulangira Muteesa wano asinzidde n'asaba abaweereza b'Obwakabaka nga batuukiriza obuvunaanyizibwa bene bwe yabakwasa okwewala okwenyigira mu bikolwa eby'okutyoboola ekitiibwa kya Nnamulondo. Kijja kutuswaza nnyo okuwulira nti omukulembeze w'eggombolola bamutadde ku mmotoka zino zituwulira zi drone ezibanoonya. Mwewale okwenyigira mu bintu ebitabatwala mu maaso ate ebiswaza Ssaabasajja Kabaka. Ng'ebula ebbanga ttono, abayizi okudda waka mu luwummula, Katikkiro w'ebyalo bya Kabaka Omukungu Moses Lutu akubiriza abazadde okukuumira amaaso ku baana n'okubalondoola eky'okuyambako okubakuumira ku mulamwa. Kaakati tugenda kubeera n'abaana baffe okutuusiza ddala mu mwezi gw'okubiri omwaka ogujja. Abazadde bagenda, abasomesa bagenda tuwa abaana baffe nga bo babakuumye, naffe abasomesa bwe bakomye mbasaba tutandikira awo tugenda obubabaddiza mu mwezi ogw'okubiri nga bakyali baana. Joseph Sechanzi, omwami wa Kabaka gwe yasima okumulamulirako eggombolola eno, alaze obwennyamivu ku bantu abeesomye okwesinza ku ttaka ly'Obwakabaka nga ne mu kitundu kyabwe bwe guli, kyagambye nti kizingamya empeereza y'emirimu. Ekitundu ky'ekyalo ky'ekalongero ekisangibwa mu muluka gw'e Kanzize kirowoozebwa nti tekiri ku ttaka lya Kabaka. Waliwo alipoota etungiddwa ku kiwandiiko kino nga yava mu ofiisi ya Prime Minister ebiseera ebyo, Pasi Sinamuganzi, ng'alina by'ayogera ku kuvumbula kwe ku kitundu ekyo. Era tujja kusaba nti bwe kinaaba kisoboka okunoonyerezebwa kugende maaso n'obukakafu, ndowooza kijjaawo mu bigambo ebiddako awo. Kale nno tusaba n'obuwombeefu ensonga y'ekitundu ky'ekalongero tumanyisibwe ku bwannannyini okuva mu kitongole kya Buganda Land Board, abantu basobole okuddamu okukakalabya obuweereza bwa beene. Doreen Nakagiri, BBSKATI, Ageesigika. Waawe eddakiika.